Business trip ya feyorwa rere gamba bweti. Bantu banji bako atasente nebaziteka mu bintu, nenge ekyama zima ebintu ebimu sente zinzo obutavaayo bulungi. Muntu akwata miliyoni 5 nazigula boda boda. Natenga miliyoni 5 zenyini zina kapasite etandika emidaala 5 ja chapati. Emidaala 5 ja chapati singa wotadde waba walungi ng'olina obusobozi obujjawo omutwalo gumu n'ekitundu. Kitegeeza nti mu bbanga lya nnaku 10 tukwata omutwalo gumu n'ekitundu times 10 ekyenkanankana miliyoni 1 n'ekitundu. Miliyoni 1 n'ekitundu times 30 days kiba kitegeeza nti ezo ziri miliyoni 4 n'ekitundu. Kale nno osobola okukozesa ssente entono ate n'oba ng'osobola okwakimuleetinga amagoba agawerako just in case singa obalowooza bulungi. Ssente ze ezimu ezo ze nkugambye zisobola okutandika omudaala gwa chips and chicken, gusobola okutandika omudaala gwa sumbusa, gusobola okutandika bizinesi ya pan. Kale nkusaba nti totya kutandika. Buli kasente akatono koyina kakyasobola okutandika ate n'obwo w'amaanyi. Okyasobola n'okubeera n'emidaala 10, okyasobola okubeera n'emidaala 20, okyasobola n'okubeera n'emidaala 30. Nkujjukiza nti tuyinawo ebifo abaagala okugenda South Korea input wa miliyoni 10, omusaala ofuna miliyoni 7. Tuyina n'ebifo ebirala gamba nga Qatar ne Saudi Arabia. Kata tuinawo cleaning ngotekamu miliyoni 4.3, then noba ngofuna miliyoni 1.8, then ku supermarket oteka miliyoni 4.7, ku supermarket oteka 4.7 ofuna miliyoni 2. Tukubireko ku 0777730583 35283. Abagala okuyiga tailoring, hairdressing, nabyo tubisomesa ku center ya FAA Mubende. Etwina Vocation Institute, omwana mleta igoku, kanika esimu, asobola okubanga abaako omulimu gwe yeetandikirako. Tuina project ya My Investment Plan, oyagala kuinvestinga sente zo, n'oba ng'osobola okufuna 30% benefit buli mwezi, kuba ku simu y'emu. Project sezo na zenjogerako, zaba investors tuzidukanya guno mwaka gwaffe gwa kubiri nga tu running a project sezo mbagala nyo.